Yeso mkutu gwa PROJOURN Media eranga tubebaza okubanga te mwatu kumukutu kwemuli nga bulijjo tusoka kutumira kubana abana bewayo kubanga bafuluma eggwanga erya Uganda ate ne bolekera amawanga ogezaako okubanga te babako gye batuusaako engalo okubanga te balabirira famili zaabwe n'abantu baabwe bebaleka mu ggwanga erya Uganda Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Jordan, yonna jemusinzira tubagamba chemukola ate mwatu mukola chamanyi nyo mwebale kubanga ate mukola olunaku olwaleero muzikirize tugende mu mawulire gaffe agesawa zino wano kumukutu ogwa PROJOURN Media. Embeera ate yeyongedde okubanga etabuka olw'ensonga nti ate bonna batandise okubanga battibwa mu ggwanga erya Kenya. Kino kyaddiridde okubanga ate omukulu Wiliam Ruto ng'ono ate ayina omukono gw'amaanyi nnyo n'omukulu genojoweritibwabura Museveni okusobola okubanga ate yawangudde akalulu ake Kenya. Era nga kigambibwa okuba nti Wiliam Ruto akalulu kano okusinziira ku nkambi eya Raila Odinga kigambibwa okuba nti Wiliam Ruto akalulu kano ayina engeri gye yakabyemu mu ngeri abantu abasinga gye bataategedde. Kigambibwa okuba nti omukulu ono yafunye abarusha genotibu habura batera okukozesa abarusha ba hackers ne batandika okujjuzaamu ennamba ziri ez'abawagizi oba ez'abalonzi okusobola okuba ng'ate afuna statistics ez'awaggulu okusinga ku munne Raila Odinga. Mu mbeera eyo abantu ab'enjawulo batandise okubanga ate bakyankalana mwe mwabadde n'akakiiko k'ebyokulonda oba kayite Electoral Commission keyawuddemu ebiwayi bibiri nga amyuka akakiiko ako agamba omukulu Raila Odinga ye yawangudde akalulu ate nga yennyini senkulu atwala akakiiko k'Electoral Commission saidi zawali mu ggwanga erya Kenya alangirira omukulu amanyiddwa nga Wiliam Ruto. Era abasinga abakulu kakiiko ako tebasayinize oba tebatadde mikono ku bipapula ebimu ebikakasa nti Wiliam Ruto yawangudde akalulu kano. Era embeera mu ggwanga erya Kenya ya bunkenke esawa zino wenjogerera abantu bo batandise dde okwekalakasa batandise dde okwokya byebokya naye nga ffe tugenda kuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu erya Kenya. Gwe wekumire ku mukutu ogwa PROJOURN Media likinga commentinga ate mwatu subscribinga.